musobole okuwulira biki byayogedde olunaku olwaleero. Bannange ssebo nganze omusibe nga otuli bubye no tuli balwadde omusajja munnange ebyo byonna nzena mbireeta kati ndinga okukomera essaawa zino essimu yankweza yo gituwa ssebo ekikuba kiro ate kaati zadde alimu amadina kyekattaano okwogera kale essimu ssayiko ndiziweddeketa kikaze bampadde nzirabira abantu bonna naye nga munsabire era gyendimu sinooyo obwongo bwange kati suufu bakukuba ate bankuba naye jjukira bankuba olulinga bankwata bankuba mubi nnyo ate ndi mu misango gyesitegeera kitegeerekeka kati ndi wano mwezi mulamba n'ennaku ziizo tiwali kye baŋŋamba kyokka jjukiranga empapula ze bansayiningisa siike myezi mukaaga okubeera wano bano balina kiiru ze bakoze baagala kujja bakutwale naye tugeza kukiwaanako looyawo Agnes Kaziba balwana nnyo ne ttiimu yaffe erwana nnyo yes otherwise tusikandikubanze sinawandiika bbaluwa yonna ebbaluwa gye nawandiise mbebaza okunoonya okunfuna kyekyokka bannayuganda sina kira kye nawandiise yes ensimbi nnyingi zaasondebwa naye baazikwata kasankuwulizako pasita bandabira wonna kale ssebo naye nga munyambe byo wano kale ssebo kale ssebo bandabye mukimanga wama omundabye mugwe mutumidde ngenda mumugamba naye abannange kale ssebo kale ssebo otyo akuddira mu luyimba taluwoomya. Ebyo si bigambo byange, bigambo bya Fred Lumbuye Kajubi akubye essimu olunaku olwaleero n'awayaamu n'omu ku barepresentative ba famire eno. Ebigambo bingi byogeddwa, bangi bakonjedde.